Wali olabyeko omufu agaana okumuziika? Kakati no vidiyo eno ow'ensisi giyiteko buyisi. Omusajja baamusse. Bwe baamusse ne bamusuula mu kitoogo. Eyamusse yakutte 3,000 n'azimuteeka mu nsawo. N'amala n'akwata 3.5 ebya koyini n'abimusonseka mu kamwa. N'akwata amayinja n'agateeka mu kakutiya n'agamusiba ku bigere. Omulambo n'agusuula mu mazzi mu kitoogo. Kati bwe baazudde omulambo gw'omusajja oyo ne bagutwala ewuwe. Ne bagukolako ne baguzinga bulungi ne baguteeka mu ssanduuke aziikibwe. Batuusa akaseera k'okumuziika, ssanduuke eremedde mu kidaala. Bagiggadde yeggula, bagiggadde yeggula. Babadde bali awo nga ssanduuke eyimirira nga yeesimba. Omuzimu gw'oyo omufu kyeguva gukwata abaana baagwo, kubanga omusajja oyo gwe basse abadde ayina abaana. Nga gukwata omwana omuwala n'omwana omulenzi nga gutandika obboogererako. Nga gugamba tegugenda kukkiriza kuguziika nga gukyayina ebinusu mu kamwa. Abaamusse baamutadde ebinusu mu kamwa balina okubimuggyamu. N'ekya ne gugamba tegugenda kukkiriza kuguziika ng'eyamusse tebamutegedde, kubanga eyamusse waali. Waali mu bakungubazi. Ensasagge ebadde ku kyalo. Omufu agaanye okumuziika. Ono baaba yamwettidde. Yamwettidde. Maama ow'ensisi vidiyo giyiteko. Naye kansooke njikutuuseko naawe ogyerabireko olabe ensasagge ebadde ku kyalo. Vidiyo gimpereka like. Vidiyo yiiyo. Kiki ky'oyagala eno oba naakutomera n'ogwa? Ensasagge. Baguddemu ensasagge buli omu adda wawe, beerako beerako. Bantu baguddemu ensasagge wano, omufu yalemedde mu kidaala obudde buzibye yatulemesezza omuziika. Abaamusse ku luno leero baamwettidde. Kati tuli mu dduka dduka. Kambatwale mbalage ku keesi ekyali wano mu kidaala. Anyumiza ebintu. Keesi ekyaliwo mu kidaala. Keesi ekyaliwo mu kidaala ogirengedde. Tibakkiriza kukwata vidiyo munansonyiwa. Baguddemu ensasagge eddala. Obwedda mbagamba tuli live nga mmwe muwakana. Obwedda mbagamba tuli live nga mulowooza mbalimba, amawulire gali live. Obwedda mbagamba tuli live nga mulowooza mbalimba. Obwedda mbanyumiza nga mugamba mbalimba, amawulire kati gali live. Ndowooza okirabye. Okirabye emizimu gye gikuba abantu buli omu olengera adduka adda wuwe. Buli omu adduka adda wuwe. Kirala twogerera olumbe lukyankalanye buli omu adda wuwe. Olumbe lukyankalanye. Atonda wange. Tuli live, tuli live. Tuli live. Tuli live omuzimu obwedda gulaga eyasse. Aleese omusawo kati. Omusawo azze. Omusawo atuuse. Omusawo atuuse wenjogerera. Wenjogerera omusawo amaze okutuuka. Ngenda kuba tulaba eyasse, beerako ngenda kuba nkulaga ekiddako. Beerako ngenda kuba nkulaga ekiddako. Ngenda kuba tulaba ekiddako essaawa yonna. Likinga followinga. Tuli live omulambo gwalemedde wano mu kidaala. Kati baleese musawo, omuzimu gukuba abaana kati twagala kulaga yamusse. Wansi! Ane mukakkane, musawo yoyo nga bw'omulengera. Kesi yiyo egudde yabalemye okuggala baleese musawo. Nga bw'obirengera, obwedda muwoza nnimba mbabuwa amawulire. Byebyo nga bw'obirengera, byebyo nga bw'obirengera. Omuzimu omwana gwe gwakubye ali awo n'omusawo bakkirira. Tuli mu kukkirira wano ku ntaana mpola mpola. Tukkirira ku ntaana wano mpola mpola. Nagambye vidiyo nnyingi, vidiyo nnyingi ngenda kuba nzikuteerayo. Ngenda kuba nzikuwa kubanga omufu tumuziise essaawa 3. Vidiyo kati nagitemyetemyemu ngenda kuba nku following likinge. Nagambye Abu Selector 256. DJ Abu Selector 256 ze kutuusaako. Tuli wano Kabula Soke mu Gomba, bayitawo Bulwadda. Omufu eyafudde bamuyita Lukenge, naye baatuga mutuge, bamutuga tebakoma kumutuga, bamutta ne bamala ne bamuteeka wansi mu kiddaamu, bamutta bubi nnyo mu kiddaamu, ne bamusiba, bamusibira wansi w'ekitoogo, ne bamuteekako amabulooka, kwegamba yadde wakunoonya bunoonya, yadde wantiisa nnyo. Naye kati omufu omulambo guwadde gwalemedde mu ddiiro guziika, bamaze kuleeta musawo yoyo, ndowooza omwana oyo omuzimu gukubye mumulengera awo. Ngenda kuba kuwa vidiyo zonna zonna, tutuuse okuziika omufu, akkiriza omuzika ssaawa 3, kesi ne yeesimba mu ntaana, byonna vidiyo ngenda kuba nzikuwa, beerako. Nga we nabagambye nti vidiyo zonna ngenda kuzibawo. Omwana yoyo omuzimu gwe gwakubye, tuli ku ntaana, tuli ku ntaana, omusawo wuyo akola eddagala mugamba siibula abantu kuziika emirembe, guganye, omuzimu guganye, omuzimu guganye. Nakugambye baamutta, baamutta bubi nnyo, baamutta bubi nnyo, jjukira baamutta ne bamutta ne bamala ne bamuteeka wansi w'ekigundi, wansi w'ekiddaamu nga mulimu amazzi, ne bamusibira wansi w'ekitoogo, ne bamuteekako amayinja nga tasobola yadde okuvaayo, ne bamukwata ssente 35,000 ne bazimupakira mu kamwa, ekinusu ekinusu ekimu ne kimusigalamu. Kati yabagambye ekinusu ekyo mumala kinzijamu temunziika nakyo, n'abagamba ekirala bamusalako obusolo, ne bamusalako akagalo kakannasu, ne bamusalamu olulimi, n'abagamba biri ku musawo, bali mubikalirira, muleete ebitundu byange nabyo munziike nabyo. Kati omusawo ali mu kukola ddagala wano, agamba omuzimu gukkirize basooke bamuziike, ebisigadde babikoleko mpola mpola. Ndowooza omulengera omusawo yoyo, omusawo yoyo. Naye omuzimu guwa amateeka, siraba guno omuzimu sigulabanga, gwakubye abaana babiri, oyo ye muwala omukulu, waliwo omuwala omulala omuto asigaddeyo eri, ne gukwata omwana omulala omulenzi owookusatu. Kugambye kibadde omuzimu gumu okwegabanya mu mitwe esatu, nga guli ku mwana omulenzi, guli ku bawala babiri, omuzimu gumu. Nze mbadde sikirabanga. Vidiyo nakugambye waliwo omulala we yabaddewo muganda we nga naye bamuyita Lukenge, yazze okuziika nga mulamu, yasuzizza, akedde ku makya n'afiira mu katebe, akedde ku makya n'afiira mu katebe, mayiti ne zibeera bbiri mu nnyumba. Kati beebuuza, kati beebuuza oba yabadde be babadde bamusse oba y'omu ku baakola oluko lwamusse, buli omu tategeera, kuba yazze mulamu katebule, afudde yekka. Nakugamba musajja tuli Bulwadda, tuli Bulwadda. Gwe following, like nga vidiyo zonna ngenda kuba nzikuteerayo, n'ezoyo eyafudde zonna vidiyo zirina, naye engeri gye biri ebiwanvu nabitemyetemye nkuwa bitundutundu. Nagambye DJ Abu Selector 256, following, like, osharinge, ngenda kuba nkwongera vidiyo zonna, olugero luno ngenda kuba olutegeera. Omusajja tutuuse omuziika ssaawa 3 ogw'ekiro, ssaawa 3. Ebyo ebifaananyi by'olengera nabikutte dda ssaawa 12 nga zigenda mu emu, naye tumuziise ssaawa 3 ez'ekiro, kesi ne yeesimba mu ntaano, omusawo akoze eddagala buli bannange sikirabanga. Vidiyo zonna ngenda kuba nzikuteerayo, genda kuba oziraba. Obwedda mbanyumiza ebintu nga mugamba mbalimba, kati ebintu byonna njagala balaga live, ngenda balaga live. Assalamu alaikum warahmatullah. Abaddu ba Allah n'abazaana be, abasiraamu n'abatali basiraamu, mbazigirira omuddu wa Allah Kakensa Profesa mu kulomba edduwa ku buli nsonga zonna. Ono si mulala ye Haji Mukisakare. Subhanallah. Ono alumba edduwa ezitebenkeza obufumbo, edduwa ezikuwa obwenkanya nga wanyagibwako ebibyo oba nga waferebwa, edduwa eziggulawo enzigi erimu abaagala okugenda ku byeyo n'obeyuka mu nsi eno. Mwe abali ku byeyo abaagala empapula z'obutuuze, edduwa weeziri, edduwa ku ndwadde, edduwa ezikuuma ekintu kyo, edduwa ezikuba abalabe, edduwa ezikuba abalogo, edduwa ezikuba abasezi, edduwa maama nnyabo mmenye kindeke ki na buli dduwa yonna gy'oba weetaze. Ate nno ku buli nsonga nkimanyi omwetaaga, mukubire ku 0778 92 91 41 oba ku 0789 63 19 6. Osobola omusanga ebujja okulwa emitiyana. Ye Haji Mukisakare. Salamu alaikum.